Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala, mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala, mbasindikira okwagala, ndi bumu, mbasindikira obumu, ndi ddembe, mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwakuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka, wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo, ate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukisibwa kw'ensi yaffe ey'omunda, wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Saba bisule muguluka, weeyongereyo n'obulamu bwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu baganda baffe aba Telsi, nsaba tukole ekikoowe ekya Galaxy mwe tutudde, nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu, era essabo lye ttukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano, era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu, yawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo, obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo, ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizzaako abaana ba Sseŋŋendo na Ttimba. Abaagalwa, buli kiseera tuli basanyufu okubeera nga tubasisinkana, kubanga tumanyi abaana b'abantu ku biki bye muyitamu n'embeera ey'akavuyo egenda mu maaso. Mwetaaga obuyambi, era okusinga byonna mwetaaga okwagala. Ye mwali mwafiirwa okwagala kuno, okwagala okwo okwabannaggwano. Abaagalwa, mwajja ne mubbulukira mu nnyama eno gye mulimu mu kadde kano ku Sseŋŋendo na Ttimba ku lw'okusobola okubeera nga muleeta okwagala okwo. Mwebuuze lwaki mwasalawo okubeera nga mwerabira, lwaki mweteekako ekirwadde eky'obwerabize. Kyali kyangu, mwali mumanyi, mwali mumanyi eky'omuwendo eky'obulamu okubeera nga mutambulira mu bulamu buno bwe mulimu. Mwali mumanyi nti mwali muzzaawo ekitundutundu eky'okwagala okutukuvu eri obulamu bwammwe ku sseŋŋendo eno, naddala nga muyingira mu nda yammwe. Era nga bangi mwebuuza ekibuuzo kino wammanga: kiruubirirwa ki ekyokubeera nga tusaasaanya okwagala ku Sseŋŋendo na Ttimba n'eri abaana b'abantu, ng'ebintu birabika ng'ebigenda bifuuka eggeyeena? Abaagalwa, ekibuuzo kino kya nnaku nti kigendera mu mmeeme y'abantu bangi okwetooloola sseŋŋendo yammwe. Naye tuyagala tubategeeze nti singa waliwo ekikyamu eri famire yo, kiki ky'olina okubeera ng'okola? Ekisooka ekyokuddibwamu, ogenda kubeera nga otuula butuuzi olabe nga ab'eŋŋanda zo bagwa mu mbeera etaliimu ssanyu, nga bagwa mu kutya, nga bagwa mu kavuyo. Ekibuuzo ekiddako, osobola okukola kyonna okusobola okubeera nga oleeta embeera ennungi, essanyu eri ab'eŋŋanda zo b'olaba nga bagwa mu ekyo ky'oyagala okubeera nga babeeramu? Ekyokuddibwamu kiba kijja kujja. Abaagalwa, tukkiriza nti ekyokuddibwamu kye kisumuluzo kyammwe, era nga ge mazima gammwe ge mulina eri sseŋŋendo eno, naddala mmwe abaana b'abantu. Kisekera, abaagalwa, Buli kiseera w'obeera n'ebirowoozo eby'okwagala sseŋŋendo eno kirungi ku lw'obulungi bw'ekitonde kino, era nga kiba kitegeeza nti ojja kuyamba sseŋŋendo eno n'abaana b'abantu okusobola okubeera nga bayakaayakana kwagala kwe kumu okw'ekitangaala. Tekisobola kubeera kikontana n'ekyo. Sseŋŋendo eno yeetaaga okwagala kwammwe, kitegera, kubanga abawa okwagala, era nga kya muwendo okusobola okubeera nga nammwe mumuwa kwagala. Mmwe ng'abaana b'abantu ke kaseera musobole okubeera nga mujjuzibwa okwagala okwo, musobole okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku kwagala okutudde mu nda yammwe, okutudde mu mitima gyammwe, kubanga ly'eddembe eryo lye mwetaaga. Kya muwendo okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya nti muli bitonde bitukuvu ebyajja okusobola okubeera nga biyakaayagala ekitangaala ekyokwagala eri sseŋŋendo eno. Sseŋŋendo eno eyo etuddemu emirandira egy'okwagala okuviira ddala mu mitima gyammwe. Okwagala kuno okutukuvu kwetaagisa okubeera nga kusaasaanira eri sseŋŋendo eyo yonna, kisobole okubeera nga kireeta eddembe lya bonna abayaayaana eddembe ery'obulamu bwabwe, okuviira ddala mu baŋŋanda zammwe gye mukolera mu byobufuzi wamu ne ku mataka gonna gye mulina ku sseŋŋendo eno. Abaagalwa, mwajja musobole okubeera nga musiga ensigo ey'okwagala nga muganda waffe Yesu we yakuleeta ku sseŋŋendo eno mu biro bye. Ensigo ey'okwagala yagiteeka mu mitima gy'abaana b'abantu, era yeetaaga okubeera nga etinta, yeetaaga okubeera ng'ekola, ng'ekula. Abaagalwa, kye kigenda mu maaso nga newankubadde bangi tebakimanyi. Ekitangaala ekyokwagala okutukuvu kyeyongera okubeera nga kisaasaana, era nga kyeyongera okubeera nga kijja eri mmwe, era nga kibayamba okusobola okubeera nga mwewanga mu sseŋŋendo nattimba omuggya oyo anaabayamba okusobola okubeera nga mutambulira mu nsi ey'eddembe, ey'obukkakkamu era ey'ensa. Akakunizo kanna katandise okubeera nga kakyuka mu nda yammwe n'abo byonna n'ebifo byonna ebibeetoolodde. Buli kintu kyonna kiri kukyuka nga kidda mu ddemeeza ettuufu. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga mukoowoola ebisiikirize byammwe bye muzze mutambula nabyo mu biro byammwe eby'emabega, bisobole okubeera nga bivaamu akavuyo, okubeera nga bivaamu okukozesa obubi obuyinza n'obuzibu obulala. Abaana ba Sseŋŋendo Nattimba, baganda baffe, tulaba amaanyi ge mutaddemu, era nga tutegeera biki bye muyitamu, era nga kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga mutegeera ki kye muli. Mutegeere nti muli bitonde ebitukuvu, mutegeere nti obulamu bwammwe gwe mulimu ogwabaleeta wano mu mubiri ogw'abaana b'abantu. Mwajja ne mubbulukira mu mubiri guno nga temukakiddwa. Mwajja musobole okubeera nga muleetawo okweyubula eri sseŋŋendo eno. Okuviira ddala mu ntandikwa mwakisalawo, era nga kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga mukomyawo essanyu eri sseŋŋendo eno. Kano ke kaseera ak'okusobola okubeera nga muggyawo akavuyo n'embeera ey'obuteewa kitiibwa gye mwali mwesuulamu, nkisoboseze okusobola okubeera nga muzzaawo amayengo ag'obutukuvu ago ge mubadde temumanyi agabatuddemu. Tubeebaza era nga tuli wano okusobola okubeera nga tubawanirira n'okwagala kwaffe n'okuluŋŋamizibwa kwaffe. Mubeere n'essanyu nga mweyongera okubeera nga musembula eri olugendo lwammwe olw'obulamu. Mutegeere nti ye mmwe abatonzi b'obulamu bwammwe, era kibasoboseza okusobola okubeera nga mukyusa buli kinnoomu, buli kintu kyonna ekibatwala mu kitangaala mu ddembe n'essanyu. Buli we munaayongera okubeera nga mwenyiikira mu kwagala, kye kigenda okubeera nga kiyamba okusaasaanya okwagala eri ensi yammwe ey'obuliwo n'eri Sseŋŋendo Nattimba, n'okuyimusa amayengo ago agatuukiridde nga mutandikira mu mayengo ago amatukuvu agabatuddemu, mugasaasaanira bonna ababeetoolodde. Tubaagala nnyo nnyo ddala, yeffe abatuuze abaterosi. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda. Ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.